Wabira salivije elama kwani liza nyone uwewa zokubanga weko mide kumukutu guno nota vila wala wana uwewa linyota gata kusamu kawaifai kubira kuchu nacho ijo nacho sizi lukubanga uwewa kusalivije elama mbula chiva chama kuru nyo uwaitu ineso nga jetu geno kugirako banji muno nyaba galua banji muno nyaba vezi banji muno nyaba tunungino kuangala nabo banji muno nyaba na itistani na ye wanunaga matusinga tengera nyonsi ya Omukwano. Olwaleero waliwo ekyo kye tugenda okwogerako. Bifunga sinakyogerako nandi yagadde okukubuulira oba okwanjula oba bo beyanjule bentabadde nabo mu lutabaalo luno. Nkusaba omulabi waffe weekuumireko tumale okulaba bentabadde nabo be baani. Samanya ndowoozi bamutawasaga twin okuva love empula. Amanya Chimala Pavin of Vam Overseas Media Productions. Amanya Nakakande Fatuma Ngabulijo. Nakakande Fatuma Omugeye Ngabulijo. Waswada Twin Nechimala Pavin. Bewantu Intabadinamo. Beda San Vijay Love Empress Steve. Mwana wa mama. Manke Sosa Lagata. Manje Ziniza. Mwasi Omukwano Bawa Kekoka. Tuba Tukuita Sala Fesa. Lagata. Olwaleero njagala twogere ku Mukwano. Omanyi bw'oba ogenda okufuna omwaga kyandibadde kinungi n'otegeera wajja akola ki? Wajjaali. Obadde okimanyi nti abantu b'omukyalo bawangaaza nnyo laavu yaabwe okusinga ab'omu kibuga. Lwaki Omukwano gw'omukyalo guwangaala okusinga ogw'omu kibuga? Nkakwasa ani okusooka? Nkakwate. Neyanza nja kabisa kalala lembra. Zendoza, ensonga lwaki Omukwano gw'omukyalo guwangala nnyo singa guno gwaffe mu kibuga. Abantu b'omukyalo tuba nnyo nabudde kutambula. Mu kyalo bafumbirwa so tebeefumbiza. Ate mu kibuga tukola ki? Twefumbiza. Lwaki weefumbiza? Gubawo nyawo, gubawo. Lwaki weefumbiza? Obulamu bw'omutawuni buno bannange buli buzibu eh? First of all, okubeera o enyumba gy'osulamu eba yakusasulira, amazzi g'okozesa gakusasulira. Buli kimu in fact ky'okwatako olina okukola ki? Okuteekamu cash. Which ate nga mukyalo buli ky'okwatako kya bwereere. That means nti olw'okuba ky'okwatako kya bwereere kikola ekiro okuwangalira mu mba sisobola kwedipendingirako nga nze nga neetaagayo gwe nsobola okubeerako yes. That means nti gw'oli naye bw'atuuka ekiseera nga takyasobola kubeererawo. Kati ey'ensonga lwaki obufumbo bw'omutawuni bugwawo. Ono akalimu olumu gwako nga gw'okola ki? Obviously ng'onoonya dipendanti omulala. So the mufumbirwa munonya ba dependent. Ambwesto wechili mtawo. Mtawo wechili. Yam. Atenga mchalo, buli chokwata konsano genda mnimira neiba, nezike ifen awata okutali musango. Na ye Kampala anu bakusanga kusigiriyo omuntu. Hey, mama ndurunge laya. Hey. Muganda wange. Ensonga eyo Omukwano gw'omukyalo. Nyogwe Kampala. Kiki ekiriwo wakati awo? Lwaki guli guwangala ate guno gusensebuka? Sijja nakugera nti gugwa guno gusensebuka. Oguliwo oguwangala. Ogw'omukyalo. Bakulimba. Omukwano gw'omu kibuga guwangala okusinga ogw'omukyalo. Gutya? Lwaki? Abakazi b'omukyalo balina amaalo. Baba tebannalaba. Omukazi w'omu kibuga asobola okutegeera baawe kiki ky'asobola okwetaaga. Lwaki? Bafunayo obudde obw'enjawulo naye kenneenya embeera. Ow'omu kyalo agenda kuva mu nnimiro wadda ku ffene wadda wadda. Owo nze sirabangayo surprise mu kyalo. Kano, kakusalimu shirime. Ndindako, sirabangayo surprise mu kyalo. Ogenda muleetera yaki ya ffene. Omwana w'omu kibuga ndeetera ya kalabo akagenda okuda. Surprise ewangaza Omukwano. Abaana b'omu kibuga bayi. Omuntu bw'aleetera munne ffene teba surprise. Surprise kinga naawe kiffene okiyitako ova kulima. Kati ffene kindeetera wange kye mbadde mpiseeko nga ndaba. Mwana kiffene kakusala ekirimi.
Esanga rachi abantu bomchalo go batwalo obatekin zenti babera na malo. No sigaba malo. Abera bwatu ensonga ye society jabera akozeche. Akulide mchalo. Jiba mzalide. Katonu subira kubera nga chimanyi nti waliyo subaru. Obasegede. Njaba waliyo baika. No. Buli omu abanya e society jaba alimu. Obasegera chegamba. Na mchalo wabera ye byenjawu. Gobeta inza tegida. Umami, yes! To inacho kenda kukasa. Yes, wabela ya nja ulo. Katika gamba ya ngiri ya wabu mchala uje. Ngeja wa surprising ya mwaba amigu wabu. Mm-hmm. Sito nye tuse. Bujomu wabela nili ya lima. Tuto ujanja alubangi. Umami, noja nosanga na kusikida kanyana. Kati surprise jena ajo singo kwa agareyo. Owa mchala. Biyo gendo tunda. Mba sumila ukumanya sente zivamu. Surprise, chijio kendo unkuba. Nga nesentezo tuino zivali ina tusige walala. Eh? Ate yonye mkola gana nyeso nga hacho ufumbo kwe mchalo. Bugu angala ransoma baku watagana. Choga madosobola funa mkazi mchalo. Ate nga kumagaza hachi. Aba mkazi kwa mchalo, baba na malo. Echi soko mkazi wechalo. Womuja ya ate mchalo, akufukile nchila. Mm-hmm. Ubo chitegela. Agenda kutandika kulaba kino kyampitako bulijjo kiribwa ekiti lwaki nange sikigezaako naye funa akana k'omukibuga otandike nako akana kakulage lafu umuwala ibirayita layina nakuwa mwala kutwini yasanga ni abadde bwete kaya tuli ku right of mbogno kukola kibuga nga wewa mukola kibusa tuka ensanga yacho ba mwina mu busatuluka eiba mu ogwo mukibuga kumaguka. Ndobo wewe na ntibula ba matala. Oja kubo cha ina kasubaruko. Bamuiseke mitato no sigaza. Na subaru nga mfumo pisi. Wewe umani chajien kana. Wenzo sange subaru nga mfumo pisi. No sanga angeli yeli teke. Nenga zona subaru. Tesijijia kuwa. Nenze mba noze yo. Jenda abantu ino yesobola okumalira ekya. Somo mufunzi omukibuga tapapala. Wabuli kimwaba kya. Ekyo nkiwa kanya, nze mpakanya nti obufumbo bw'omukibuga ogeze no ganti tebuzijjanga wabula busansuku. Hey. Abantu b'omukibuga bayina love, ekyo nkimenyawo. Nze si kikiri. Kamba sabe mwesha. Kamba kwasa akazina lukutongo leto sala kirimi. Mm-hmm. Nayanza akazina mkulu. Nze kyenjagala okwogerako leero. Obufumbo bw'ekyalo lwaki buwanga lusinga obw'omutawuni. Ab'ekyalo ono kyayise amaalwe ziba mpisa baba baakuzibwa. Amanyi we bakwata omusajja we takuze nga obanga mu mbeera za kiyaaye. Talabaalaba bintu oba tugeze. Talabaalaba mbeera za kiyaaye. Babeera bamuteekateeka. Talina byalaba bimujja kumulamwa. Aha. Kakati yansonga lwaki abakyala b'omukyalo bawangala mu bufumbo. Baba baakuzibwa ate tebeefumbiza. Bafumbiza bafumbize. Baba bakuze nga omuwala bamutendeka okuva mu buto walina okweyisa n'amaka ge yakuliramu. Ekitali mu kibuga. Agambye obulamu bw'ekyo omukazi w'omukibuga ye yandibadde omulungi ow'okuwasa. Naye gwe ekyo kyoyita nti nobwe bulungi omulungi ow'okuwasa ate nze obulamu bulaba ng'obw'ekiyaaye. Njagala alindako temwekubira. Eno teyabadde one sided show. We are talking in general. Are we together? Twogera in general. Yes, we are talking in general. N'abasajja nsama tuboogereko. Saagala mugambe nti omukazi w'omukyalo. Omusajja w'omukyalo afunfutula obuggo. Omusajja w'omukyalo afunfutula obuggo. Agenda erecto musiko nate mu mbeera. Obuggo ng'alinga kuba embizi. N'ogwa. Tewali watali basajja bakubye. Anti laba yo! Violence! Ebiseera ebisinga esinga eyo. Nze nawunya nali nkula. Nga kujagalamiza mukyala. Owulira ekintu ekyo. Naye nkuze kula ekampala kiriwo ekiti. Toyina ng'ogenda kusimbulira mwana wa munno kibooko ezo. Gwakutwalira ku poliisi emyaka gye bakusimbye. Anti ekyo kyekyenjawulo ekirimu. Anti wulira, nja kusapootinga muganda wange. Bannange, osobola okufumbirwa omusajja akuwa. Anti laba bra, y'ensonga gimanyi okulambya nti ekyenjawulo ekirimu ekyo nti mukyalo, bwe babeera bagambye nti Pavini ogenda kufumbirwa mutabani wa kani kamuka katugeze bwentyo. Kiba kyekyo, ove wakanga n'ekitanda bakikoze eki?
bakigalise ne bwaji kubikula naye ate ne mu town tusiba tulira violence kawe bayimbi ba celebrity baba kuba maso wali mne tunule ne nalikola che katika mboze bwa bera bali tudawa si mchibuga nze sawa kubuza o so kole omusajja yenna okuba ebanne chayo wachiri ngoli mukubi nyayo chimanyi nti abomu chalo bakumanyo nedda nedda sebo waliyo mtu nga alimchalo nga kuchanga afundu ya na wadogo kiko chizira no kutajita nedda wala te chizira nga kuchanga afundu ya tafuna wadogo ino alu uti ya nga wafumbiru wawa mkugila jaja ake tukenge mchari sawa zini kasuwa kumu utila chiba mkisenge ino Kujicho yokuirako. Nyama ni nako ni mchare. No. Kujicho ni mchare. Tokiri sima kwa na simbi yo. Emigo mchisenga. Mungu. Nani chila la sijiko? Mungu. Nti. Mwe kubira mwe nanti. Mchare bakufuni omusajja bakufuni omusajja. Ameka yu batu wala mufumbo nga tebaga. Atika nila, shiri wa shiti. Kuchikumi, osanga nga 10%. Nga bakirizi kanyiza ne bazadde baabwe ntinga ngende mufumbo nono musajja kwe munda vinde. Echile teda okwawukana mufumbo. Musajja bankase mukake, mama wange yali ayagala musajja alina ku sente. Olw'okuba alina ettaka ly'emmwanyi. Naloza nti kwe ganala banga leo baba mulabia ebyo samwagala emboko nali akisagala tosubira kugunga banti ngenda kukiriza gonga nti obufumbo bwekyalo olw'okuba bandabira omukazi oba omusajja ngenda kuwangala naye nga munkase kuwangala na muntu ensonga zino zikwangala n'owekibuga njagala tutunulie nebibi ebili mufumbo bwo kibuga awo wetuba tudda omulabi waffe weyetaaga okukuba ennyo alabe obubi obuli mu bufumbo bw'omukyalo alabe n'obubi obuli mu bufumbo bw'omukibuga ntandise naawe obubi obuli mu bufumbo bw'omukibuga tandikira ku bwamukyalo obubi obuli mu bufumbo bw'omukyalo kyendabamu ekibi abasajja b'omukyalo abasinga baba tebaagala kukola kyekikulu ennyo kye ndaba tebatera kukola kyekibi ekiri mu bufumbo bw'ekyalo nti ebiseera ebisinga abakyala be bakola nti oba sizoni weeba etuusa ne babajjako oluza obusente bwabwe kyekibi kye ndaba mu bufumbo bw'ekyalo kati ekibi kye ndaba mu bufumbo bw'omutawuni ebiseera ebisinga teweetegereza munno mwesanze oluusi ku sitwiiti ne mwewasa kyavula bivaamu ebintu bingi byosanga abamu beetemyetemye kuba tamumanyi amusanze mu kibuga ne beewasa tamumanyi nti oba yava gundi oba yavaawa oba yatta bantu oba yakolaki ng'olaba muntu n'akusanyusa n'obeera naye naye ng'ebivaamu ebyo ebiseera ebisinga tebiba birungi kati abantu bandyesoose nga kwemanya kyekikulu kati nze nganze nganze omu kyemanyi obufumbo bw'omukyalo ebiseera ebisinga biba birungi olw'ensonga zange gyenva ne gye budda oba gye byava edda bazadde baffe tebatufumbizanga nakufumbiza gafula amala gamba nti famire ya gundi ng'agirabidde ebbanga amanyi embeera zaabwe okitegeera kyeggamba ab'omukyalo yes nagamba efamire njagikola ki yajiwa muwala wange bebakuba abaya bamanya nti bakubi oba kigwawo omukubi kuba toyinza kugamba nti manyi nti ono mukubi akuba abakazi famire yaabwe bakubi nenkwalayo omwana waabwe lavempula abazadde basiba bagamba bazaala miki bagamba mibiri tebazaala miki myoyo azaala mubitazaala miki taata asobobera nga ye musajja ow'eggonjebwa nga maama gw'ategedde nagamba musajja gundi musajja yo musajja mulungi kitegeeza n'abaanaye bajja kubanga ki olumu ekitaba ki nti edisadvantage ebaawo nti oyinza okwesiga famiri n'ogamba nti famiri ejaba nnungi nga te omwana ye akuziba muki alina embeera nga zize kyegambye nti omuntu omukubi eba ki nekyaye nga y'omuki omuntu naye eky'omutawuni kino
nchisake sirela ngachi wakanya ransonga tugenda kwesaga wabeyo mtu gosanze to mumanyi omuwase omutasa atasa akulaga mbera ze de one nolo kubitajja dukulaga ne rwana abelanga batugeza afunya olubuto oba omufunyemo olubuto rajeta nkako okulaga embera ze tu ransonga amazoka kasanga afunya galanti tumgenda bela mtia togera ebibi nebirungi ebiri kati njogera ebirungi ebiri mu kyalo n'enjogera ebibi ebiri mu kyalo okay kasokere ku byekyalo ebibi enkulaakulana eba nti mu kyalo kulwaki teba competition neegyo ennyumba gye muzimbye omwaka nga bakuwasizza kiba kizibu ggwe omukyala w'omu kyalo okugamba bbaawo katukumanyi mwami twongereko ekisenge bwe kiti ekyo kimu ate alaba aswala wa oyinza osanga nga ennyumba eyo eri emu bwe kati mu katundu banaibu otambulawo ebigere kwegamba nga n'owokuba enduulu kizibu amuwulira kati tagenda kukeera ku makya aswale oba ng'alaba neiba azimbe ekikalina naffe tukole nnyo tuzimbe kalina kitegeeza agenda kubeera awo mweyo levo ekyalo wekita ani anandaba okitegeera tewaba competition ku bantu like munkulaakulana ekyokubiri obukyafu mukyalo nze njogera bibi ekintu okubeera omuntu omukyafu abeera nga ye mukyafu ku lulwe omukazi w'omukyalo oba omusajja w'omukyalo akedde ku makya agenzeeko mu nnimiro alimye akabadde bulungi atuuyanye akomyewo anaabyeko akagere agenze mu walagi walagi mu kyalo mungi kubanga tebaswalaswala avudde mu walagi atemye embizi ye akomyewo otulo tumulidde yeebase ku makya alina okukeera okugenda okukola ki tanaabye akomyewo andamidde yeebase lumu n'omukyala bw'atyo owulira nga waliwo olutalo mu kaboozi nga waliwo olutalo wakati w'omusajja so obukyafu mu kyalo ekyo kyakubiri kizibu nnyo ekyokusatu embooko violence mu kyalo nyingi omusajja kuba nanoonya n'ambazzi weeri mukyalo mu kibuga embazzi togera gino violence mukyalo omusajja kuba nga n'abakutaasa balina kulifuna booda okujja okukutaasa okitegeera kirungi kyekiri mukyalo emmere y'okulya yokuweere ebaawo temusobola kubulwa kyakulya at least mubba ewa neiba oba nogera noga neiba mpayo kandiizi mpayo ettooke oba noyitira mukyalo oba noyitira mu bikajjo byabendi nobba oba nomkalewaggwe wabirima emmere mukyalo yeebaayo ekyo kirungi ekyokubiri ekirungi okulabankana nti baawo mukazi wange bameka abamulaba ekyo kyonzikiriza tebaba bangi naye wafuna chansi newabawo amulaba gwe nga ye alimu emwanyi ezisinga ezizo oyinza kukuomwayinza omukukunyako so ekyo kale nti abamulaba batini abalaba omusajja batini abalaba omukazi baki wabaawo security kulaavu singa osanga nti omukazi alawankana ali mukyalo eyo at least ayinza okuwangaala wangaala mukkwawo ekyokubiri okuzaala ennyo yes
mukuze kwanga abomukyalo muzaala nnyo ekyo kirungi nti oluusi muba temulina byakukola kuvamu beni mutuzaalidde ne mukuze eggwanga anti ekyo nakyo kirungi mwebale nzire ku birungi by'ekibuga ebirungi by'ekibuga enkulaakulana ebeera very high nti wabawo competition mu baneiba nti oyinza okukeera ku makya n'olaba ng'oguze entebe nga tejjaawo namukyalawo ng'oli mu single room at least n'olowoozaayo okufuna double room ofune eddiiro then n'ekisenge kitegeeza ogenda va mu kaluumu kali odde mu ddabo enkulaakulana yo ebeera ku levu eyawaggulu ekirungi ekya love ewangala nti weewaayo obuntu obw'enjawulo obugoye bubaawaawo w'omukyalo agenda nno ku mande ku katale ka mubuulo naye omusajja asobola okukagula ng'ava mu kukola n'aleeterayo omukyala n'aleeterayo kwonna kabaasanze nti love nyangu ya kutambuza mu kibuga mbamwebale nnyo okubaganya ebirowoozo mwogedde ebintu ebirungi bye mbadde sisuubira naye nange kandeeko obusonga nga busatu bwenjogerako nkusaba onsala ekirimi bw'owulira nga kyenjogera si kyekyo ngenda kutandika n'ebibi ebiri e Kampala obwenzi bungi nnyo mu kibuga yensonga lwaki lampuya omukibuga tewangaala nti abakyala b'omukibuga ayagala muliraanwa n'agenda mu kiyigo ne bamalira ensonga n'adda ne yeebaka okyegeera ekyo kyekimu ku biviirako lampuya omukibuga okuba nga tewangaala ekyokubiri respekiti ntono nnyo mu kibuga obeera n'omukyala nga tasobola nakubuuza ng'afukamidde ekitali kibi naye bw'akyemanyiiza kitegeeza ne bazadde bo bwe bajja ajja kukubuuza ng'akoze eki ekyo bw'okiraba nti takuwa kitiibwa kibaviirako kukola ki okwawukana obukyafu businga Kampala obukyafu businga Kampala olw'ensonga wuliriza ekintu kino mumyala gye Kampala si mumyala gyokka tosobola kusanga munnakyalo ng'akutte ekkubo n'ateeka ebintu bye biri mu kaveera n'abikasuka okyegeera endwadde zisinga okubeera enzibu ennyo nga ziva ku bukyafu zisibuka wa Kampala awawadduse mukyalo nedda olaba mukulu waswa ensonga ewalimu ekitegeera naye obukyafu nze ensonga y'obukyafu njijulira watu wali tubaddeko n'omuwala nga muwala n'agaana okunaaba ne bagamirira bakiri n'agesimulako nga tanaabaekitali kisinza okutanaavu ye Kampala okubanga tewangaala social social media omuntu obeera ne bbaawo ng'omwagala okukamala ng'era kati abasinga oli ayinza okwagala n'agamba okuba bulungi ebifaananyi naye bw'agenda n'alaba oba situati bulawuni oba n'alabayo omuntu omulala omukubi w'ebifaananyi jjukira yajjaba purofessiona yo nti oli mukubi mulungi wa bifaananyi kati wajja n'alaba oba mikrovenis oba najja n'alabaani nga mukubi wa bifaananyi ajja genda ewooyo jjukira eno akulese agenze ewooli bw'anaalaba asinga oli nga n'oyo amuleka ng'akola ki ng'agenda ew'omulala kitegeeza nti ekyo kyennyini laavu oba obufumbo obwo buba tibukola ki nedda nze ekyo nkiwakanya ku lwaki wemmanya nti onjagadde lwa bifaananyi byenkuba si kyo kyokka kyobungeni nenda kukuba buli nnaku waliwo ensonga endala eri nedda ekyo kimanyi kyenjogerako njogera out of experience okimanyi okimanyi omuntu ajja olwa professiona yo kituufu oli n'akwagala olwekyo kyokola then ne bijjuukira eyo ati kyekyobufumbo oba tebuwangadde mukyalo jjawo okimanyi nzize kukola ki kufumba
Nsaba Katonda amukuwe omwagalo oyo w'omukyalo. Amina. Balabe bannange, nze tewali watufu wawaogedde ku kyembo okwo. Akakyala akalungi weka tokasaba wamuyimbi. Banange, wema nze buli musajja aba mulungi, waji yonna yonna ewajja aba avudde, aba mulungi okusinziira ku nkuzibwa ye. Oba mukitegedde, okusinziira buli omu gye yakulira. Osanga n'omutawun nga naye mukubi. Ososanga n'omukyalo nga naye mukubi. Osobola ofuna omukyalo nga si mukubi, oba nofuna n'omutawun nga si mukubi. So nze ndowooza buli omu osobola okufunawo omuntu. Kakati nze ngamba oba owulira ng'oyagala okuwasa at least genda mukyalo omugyeyo ng'omukozi asooka nyumungukeko bw'ati oluvannyuma omwefuulira ng'olabye nti kati anyumunguseemu naye sikuwagira genda direct wepa ogye ekinaamu kyo okireete okisasula ebintu okitandikira awo so fundikira ngamba muwase mu kibuga bw'ekibuga balina laavu era bawangaazi. Mukwano gwange gwali gulagwamulesi olwaleero kyesobola okugamba nti wona woba osinkanye omuntu ne mutegeerigana kyekiba ekirungi kubanga mukyalo birungi gyebiri n'ebibi gyebiri n'ekampala ebirungi gyebiri n'ebibi gyebiri naye mpunzika kugamba nti wasa mu kibuga mbagala nnyo era